My name is Barunji Fiona. I work with the Office of the President as a Senior Presidential Assistant, handling special duties. When this case came to me, I forwarded it to RDC's office and asked them to help the young man. This is so far like 2 months now. The young man wasn't helped. The gentleman came back in my office again, and he told me the RDC's office did not help him. And he told me a lot of things, how police has been, you know, taking money from him and things. So I decided to write to State House Land Desk. Today, that's why we are here. And State House Land Desk decided to involve me to come and help these people. We wrote to RDC's office again to meet here and see how we can help this gentleman and police. The funny part of it, police has not come. It's so unfortunate. Police has not come. I only tried to talk to the nearest police, and I'm lucky that the CID representative is here and the staff of police, but nearby, not the police that we wrote to in Katwe. So to me, it is so unfortunate. This is injustice. This woman who is in this house, I've forgotten his name, but Rose Marshall Sly. Once adopted this gentleman as a child. Now, I do not understand how you adopt a child legally and later on you decide to send them out of the house you found them in. It is so unfortunate. This is injustice happening in Uganda, and actually in Uganda the injustice is being done by a foreigner. I don't understand. But the lucky part of it, I have the representative from the office of RDC who is here today. They can say something because I have been with them in this case. Kindly tell us what you did and how far is the case. On 24th June, Mr. Ategeka, I'm Ategeka Nick, came to office and reported a case. It was he was requesting the RDC, Mr. Mawerere, Simon Peter, to intervene into a land dispute comprised in Chadondo Block 265, Plot 5532, at Zana Mfufu, Machindye Sawagaba Municipality, Wakiso District. In response, the RDC wrote a letter inviting his mother, because he was reporting Asman Lukwago and Rose Witha Marshall Sashleya, kind of. So we invited them to come to office on Friday 27th June. See? Nga Saba RDC Owamachindye Saba Gabo Municipality okumuyamba okuyingira mu nsonga z'ettaka. Nga gamba mama we eyamu adopting. Mugoba munju n'omwami Lukwago Asmani akolanga driver we, yaletanga driver we. Obe yali once driver we. Bamugobye mu bintu byere ebyapa bye yatugamba ebyapa babikyusa byali mu manyaga Ategeka ne bikyuka ne bidda mu manyage, era n'annyonnyola ensonga ze ng'agamba nti baamusibako n'eruzira ku nsonga z'okumuwaayiriza nti ayina emmundu of which yayina buno bugaani obwa gas tia gas, era n'asibibwa eruzira okumala omwezi gumu okusinziira ku bye yatugamba. RDC teyali bubi yawandiika ebbaluwa nga ayita abantu bano Asman Lukwago ne Rose Witha Marshall okujja mu ofiisi ennaku z'omwezi nga
abiri mu musanvu ogwo mukaga kwa yajanga abiri munya abiri musanvu ogwo mukaga okujja mu office okubenanga na ye awuliriza ekiva ku side eri kubanga omuganda agamba towulirizanga gwakawala nga tonawuliriza gwakalenzi kati yayagala abatuuze awulirize side eri kyeyogera batuula mu lukiiko naye tetwamaliriza oba olukiiko teruwaggwa balina okudda olunaku olulala naye twabalinda ne batalabika olunaku olwejjo n'afuna ebbaluwa eva mu state house ng'emugamba ng'eraga nti abakulu bagenda kujja ku ground ebbaluwa yagenze okutuuka ng'ayina ewalala gy'agenda kati kweku nga office yona bali bize kwekunsindika nzi gy'embeerewo ku nsonga eno mpulirize ekigenda mu maaso nsobole mu reporting era tulabe engeri gy'asobola okubikwasaganya amanya amanya nze Nyadoi Susan Opio nze secretary wa RDC Makindye Ssaabagabo Municipality ngaalopa Asman Lukwago ne Rose Wither Marshall Sashaila ne namba zeze simu usual omuntu wajja mu ofiisi n'aloopa ensonga yetuggulawo fayiro ne tuteekako kinga gobo obwana buno mu nyumba oh, yangira kuzuma mahurire kugamba maze. There you big beautiful. You ask any question. Yamoso was standing abantu bari akumanya ari kugokora mahurire no gwangira. Gamba basitana abo. Ogwe ni nza kuri hahe bire bibiri mugarara hahe yapo. Nye bikambe byanga mbere byo kwa byandetera neke. Sebampita tumwebaze prima ndi muyambi wa president mu nsonga z'ettaka n'ebibanja ofisi yaffe yafuna ensonga y'omwami oyo nga yeekubira enduulu nti maama we yamu adoptinga era amwefulidde amugoba mu bintu bye baagula katubadde tuzze tuziyingiremu ensonga zino tulabe ebyapa bwe biba nga byali mu manyago n'omwami buno rasta tubayita ategeka niiki kituufu bikyali mu manyaga niiki byakyuka kiki ekiriwo lwaki baamukasuka ebweru kubanga yatutegeeza nti alabirira abaana nga bw'obalaba kati pulojekiti eyo egenze eyonooneka abaana basula bweru nti omuzungu eyamuadaputinga nga maama we yamugobye n'abaana bonna bano bw'obalaba basula bweru kakati naffe ne tusitukiramu ne tujja tulabe kiki ekigenda mu maaso kati twazze tulabe naye ebyembi batugalidde bweru muzungu tetusobodde mulaba tetuyambiddwa era tetumanyi nakiddako kubanga taze kati ensonga ndowooza poliisi ne RDC naffe ne mukyala balungi ofiisi ye fena tugenda gikwasaganya wamu tuyambe abaana bano no eyatandikawo project y'okubalabira n'ebyapa bwe biba nga byali mu manyaga ategeka tubirabe oba bikyali mwebale nnyo mwebale nedda so madamu tetulabeeko poliisi etwala mukulu batugambye bajja ffe tulinda poliisi ejje naye tetunamanya oba bali mu kubo oba batuuseewa tulinzeeko mukujja kwamwe waneeno baneeno gye bali munda baganyebuganye baggulira oba tebaliiyo tutegeddeko nti omukyala mwali naye tetumanyi lwaki tasobodde kujja tugere naye tumanye ensonga lwaki pulojekiti eno ey'abaana enfuuzi be babadde balabirira bali bweru nagambe okuba nti ye nanyini byapa bino ebyawano kubanga n'okulemerayo munda ayambibwako poliisi kuba ne poliisi teriyo sigenda kiteekawo nti ayambibwako poliisi kubanga siina bukakafu naye kyendabye nti ye agaaniddeyo wabwe eyo munda kati tetutegedde bulungi
soso akiteka ku police ntiye kubanga sinagira bawa kujya ko turabiye ko owekitundu police CID abade wowan akibuze kirala omukyala ali munda umuwadde banga chokubanga avayo munda mogere naye era rasta ina assurance kiti agenda funa obwenkanya wavira waneno era ensonga abakulu bagenda zikwatako baraberwa ensonga rwaki rasta babadde bamuteka ko emisango ebijweteke banonyereza era rwaki omuzungu agambe bokuba nti mama we atas akasuka mwana we wabweru ezo ensonga ndoza bagenda zinonyereza ko Agoge mazima. Amazima genyirike ko chemanyi. Ge mazima ngaba tuze bo kuchalo. Era statandi ko kuyamba abantu bafabana bafabo kuchalo. Abali obubye nnyo. Lastanga akula chinga yamba abana bafe. Naye nyini yamnyamba ko ngandi mukalulu. Sijja mwaiza wuno wali. Nayenga lasta omuzungu twamulabira ku lasta. So kitegeza nti lasta Je suis un homme. Nenga natandika okulaba lasta nga era lazima nga ali mu kintu ky'ekimu eky'okulabirira abaana mu bbanga lyabadde kuno talinaako muze talinaako ki talinaako mpisa mbi eri abatuuze bonna kuba buli mutuuze amwagala naye embeera eyatuuka okujjawo okutandika n'okubeera nga batandika okumwagala okumubbako ebintu bye byakoledde ebbanga yafuna driver bamuyita Asumani Driver yonabera na ye, nga mukozesa. Oluba nyumenyo, driver bwe yamala okufuna chance etuka ku muzungu okubera nti ayogera n'omuzungu. Yatandika okubera nga atambula na ye, nga mufuula ndi ye mubi. Okiwulidde. Natandika n'okutuuka okubera nga ayagala yeddiza ebintu byani ya lasta. Naye nga kkiriza oba gaana, ebintu bino byonna bye muliko bye mulaba wano. Bintu bya lasta aya abikoze nga abikola ku kyalo kuno nga ayamba n'abantu baffe ab'oku kyalo. Okiwulidde. Mu bbanga lyonna tubadde tusaba lasta adde makaage senga abeera nga ayambiddwa obusobozi oba gavumenti oba ki adde makaage bamuwe amakaage. Nganze defense w'ekitundu. Lasta amaze bbanga ki nga tali mu makaaga. Kitutte ebbanga eriwera omwaka n'emyezi egiguddemu. Mwaka n'emyezi egiguddemu kubanga baamukwata ne bamusiba n'okumusiba nga naye akulembedde eky'okumukwata n'okumusiba. Yali driver we Asumani. Bwe yayamba obuyambi. Yasi yayamba obuyambi. Asumani bajjako mu eroso okwewandiisa oba okweyanjula. Gwetumanyi lasta. Kuba ye lasta yajjanga mwerosi n'atubulya buli kimu ekigenda mu maaso ekiri naleesa abaana bwenti nagize bwenti nga buli kimu kyonna tukifollowinga. N'oyo Asumani yali akuba bidongo wali eri nga talina kyali. Tegeera. Lasta n'amuyamba buyambi just omuwaayo akasaala ne najja n'atwala ebintu bya muganda waffe. Atuyambye ku kyalo kuno eno. N'atutwala ebintu bya muganda waffe. Adde mu maka ge rasta. Talina buzibu n'omukyala. Ne tugamba ensonga zino kubaffe okutandika okumanya ebintu bya lasta. Omuzungu teyabitandikira ku erosi. Okiwulidde yatambula n'agenda waggulu by police n'akulagana na police. Okiwulidde. Kati ffeno wansi tetwafuna chance kulaba nga tukwasaganya ensonga ezo. Nga tuziwulirira ku ki? Ku polisi nga bwe zijja naye nga tujja tuzifulunga tutunuulira tuwulira kino kyagenze bwe kiti. Naye nga kkiriza obagaana. Omuzungu teyajja ku erosi kujja kututegeeza ku bikwata kwe reporting oba okwogera ku kintu kyonna ekikwatagana wakati w'ebintu ebyo. N'ekyamaani tamumanyi. Tulaba bulabo mu taata. Defense, omuntu yenna yenna ng'agula ettaka
erosi ebere manyi emanyi erosi bwe yali egula ettaka endagaano ezakolebwa mwazikola wakati nani mu kiseera ekyo kijja kukyogerako lwa nsonga mu kiseera ekyo nali sinabakufuuka defense wa area naye nsuubira nti bannanga abaaliwo mu kiseera ekyo abaali batuuka okubeera nga beba erosi defense erosi cabinet ya erosi okiwulidde bateekwa okuba nga bakimanyiiko kubanga wano tewali atamanyi ku kyalo kuno nti gano maka ga lasita kubanga kwaliko ng'akolerawo ebintu bye ngajja kwaliko n'ebifaananyi okwo ku bizimbe ku kizimbe waggulu bye bajjako bye baasimulako ebifaananyi bye bye yeekubisaako bye yakola atya byonna byonna nga biri okwo waggulu ku kizimbe naye byasiimulwako ne biggibwako nze kyemmanyi kimu kyajala kwogera ku lasita nze Muzungu David ndi mulokole era nkulidde kuno emirundi ebyagala yonna kuno mazeeko emyaka 25 naye egyo gyonna gye mmaze ndabye lasita ngaye nannyini wano kyesigera kumwerabirako kiri kimu nti banzibako pikipiki wano era bagibira wano ebagiba ndowooza lwe basooka n'okumulaba ne mutegeera n'abuuza ani gwe babyeko pikipiki ye nga ne bamugamba y'omusajja nayina akazaala nga sirina budde bwonna nga sirina kyakkola lasita n'ampita mu maka ge wano n'agamba nina pikipiki mpya jangu njikuwa ozigire ng'okola ogulya abaana amata namusanga wano n'ampa pikipiki eyo okuva ku olwo ne ntegeera nti wano walasita era ne bwombuuza nti walasita yewangagamba wale walasita bingi byakoze mu bantu wano mu kitundu ng'ayamba era ng'asinziira wano kyemwogerako nti muntu mulungi ebirala ebyabaawo kyankuba wala abaganda balina olugero olugamba nti gw'owonyegere yali kusambya simanyi ekintu ekyo abantu engero baziira nebazirabira naye abantu abasinga obungi aze nga yabasembeza so kyekyo kimanyi ku lasita tabaddemu muntu mulungi nyo ku kitundu ate nga wano wasinziira ge maka ge we namusanga mulowooza omukyalo omuzungu mwali munda mwali kubanga driver we ya akwedde bani emotoka ebadde zijja eno emotoka yona enkola kinekkirira naye nga tali kakola ki muzungu bamita ategeka Nick Shilaya is my German name kuba ndi adapted mama wange Rosewitha Mashau Shilaya yandaputinga mu 2013 bino byebimu ku bipapula byange ebya adaption papers kati no Uganda Gazette it's gazetted era zuno wano okumpi erinnya lya Shilaya so ya bwesito bwe kyali kati ndeka pawulamu just ensonga mu bufunzefunze mutegeera nze kubanga nina emyaka 14 that was 2000 around 2002 abasinga obungi mutumani ng'abaana bamugeto mu kisenyi gatuze tukola banabaana nga bambalaba wana round natuketsira ne ŋŋamba mukama bampadde ssente njagambire nga nshaalinga n'abaana ba geto era abaana bano mbadde mbazimbidde nga zi orphanage homes mbazimbidde camps ezokujja ne bakampingamu ne babeera nga tusobola okubawa counselings n'ebintu ebirala bwe bityo so kati mukwano gye tuleeta naleeta driver wange bamuta Asumani Lukwago Asumani Lukwago yayagala okwefunza ebintu byange mu magezi ate akoma kwefunza ebintu byange yayagala okunziba ng'aga kubba buli kimu okukotadde ebyapa amamotoka n'abazungu ng'abatwaliddeko so ne ŋŋenda nekola kyonna kye nakola gye naali buli wamu naye nga bwe mmanyi nti abasinga obungi bano abazungu bali bateekateekayo sirya ssente ku zipoliisi buli wamu we mbadde ngezako okuddukira banyambe ng'omuzungu yansookayo n'Asumani nga bawaayo dollars euros nga sirina we nsigala kukolaki kubatambaalira naye gano ge maka gange eno supermarket nagizimba during covid time nga njagala baana bange basobole okubeerako ne bye bakola nga bavudde ku masomero sitegeera naye buno obudde omuzungu yandaga webusaiti yange badidiriti nze ye n'Asumani ebintu byonna bye mbadde nkola ku mu kitongole kyange ebiraga nti nkolaki ekitongole kirwaninga babirese babise babise almost kuba webusaiti omuntu badidiriti nga webusaiti yo nga kuliko buli kimu kyonna kyonna kyobadde okuze mu bulamu bwo aba akuzize mabega emirundi nga 10 kuba buno obudde sirina gundi yonna then sokolinda muko nze nseyagaliza kubeera mbi n'ebintu
Olo ni bintu bade mikoze nga kuwela nabana bageto. Elanze wo sanga wona wona tusaka kusanga anti ndizeka obo sanga family yango bo sanga wochi. Babo sanga wo bana bageto. Mutsegera. So we mazimbe ofana chomi yange. Neta ndikana abana musambu nga mbara bawano. This was 2013. Wano wenyini nyini. Nefu neva kubana musambu nengenda kubana 50. Abana 50 home negazi wanefuna home yokubi. Nabira abana 10. Abana 10 nekuva kubana 10 neta ko kubera nga nduma bara safarians nembera nga nzo mu kubantu abali coordinated ku Rastafarian community mu Uganda nezikula chibina cha single mothers Uganda nyina ba single mothers almost 5000 Rastafarians 2 million nkola music ebweru so music wange abada nyambanga nyo okumpa sente neko ma wane Kampala nenda bila abana baffe mustegera so bino barako just tono. In registration of title, ye chetun mukwiraga e chapa chabisi angeli entebe Bus Island, ngaba ampa transfer era manyaga angi. Nebu no budde asuma no muzungu babi jingizida. Egwandi ko byange babita deko obanga bencha just to be together keka. Stegela binga bitali manyaga anga binga bitali byange so banda ganti bakola ki babyetaga ne nabigula bi manyaga anga sente zange magezi gange mpozi ne sale za bana bagetu na ye sire musanyifu na polisi ya Uganda by the way baba na abantu basoro tuleteze mtime emibi batukuleteza kutawa government yo ngate wandi chichaye bakuleteza kubera ngoroza bintu binji eje gwanga lyo ne ngate sibitufu. Necha mkisamunji tineba za Katonda. Mzee Museveni ya ulide sara yange. Nasi dikila mwarawe. Fina gwe murabye. Ne prima. Bage na kumina mzini yensonga paka last. Tawage na kunde kela na wana wageto wafe. Mdemwe subi. Wese kela. Mwrene subi niti bukumiti kapeda. Bano gano gema kagamu. Bila bia kumina kustreet. Mbika kumina kumina kustreet. Mabu ila mazima. Tumatu mbalese. Kati wafa natu wina gena kubich. Kubich wali homi ya mwe. Mtumwe kapinga. Kukwale kutubiche kwetaga mbramu. And then tutikoye eba ya mwana batunyigiriza nyo ne katabana ngawo mbarawe batyo bana batu bagwire mmere mutsenyi tubawa amazi neboza during Saturday time tubera ne Sabbath ne tusaba ne tubakunganya bano batono ne bana banje balinga 15 mu Kampala abasitu tubwe batunga mbarawa kati omuntu bajja na nefulirako kumeyonje enkola aba aina kine nanyo chakose gwanga neso no kurecho mbasika nakukiza muntu bwatu ngasumani lokwago okusanyira mu life ne future ne generations beza abana abantu bitumutene ko bana abantu agabara banga bana bafu demo nga barunji abagenda kuyambe gwange ncha Lester asoko tubulu wale tuli kuchi ekenja wule chikulese wani to abantu banji abamaja bija abamaja we bali tuchiteka ni zinga za mindi zake bali ndimukuru kakati olnakulalero ko bana bazungu bete babinsubira mu bo baroza bamala wasegera basiba nokusubwa kwange nokubalemerera ne tukatsera nina ni kama ndi wabwe lukati unobudde bata de mukoti bata leke misango jo najuna jibali bagala ngabamanyi bagenda kubera ngabamfunza baba maro kumfunza ngasina wengena kwetaira bade ba planize ku sibe myaka 14 eruzira wasagera so de na 14 eruzira kati ngazo ndo ngosirika nawe alina obunazi baba bana abana obo balesewa ngabo baraba kati ze basibe den batule batwale mali yange kati konveza murabyo runako ralero zibada zizize ngatwagala kuogera ne bana bazunga bali muno munda mama wange ne bamulaze ntino taja kugulawo era ne bagana kati baba baganye it's a good way leka tulaba bachiga bayamba bonga bo ne nga ne tamtu kenda komawo kati bwe komawo wano ndega chimu makaga gange abana bange bakomewo babere makaga gange obulambu ne mutambule basi bi ndi supposed kwera ngandi wawe gwanga kuba nabinjye byokola ostegera nyiro kusakira abana baffe no kubasa kila school fees no basa kila mere yokulia ne passport zange bazine bandi ko bange bisingo babi na sitaso atambula kati bebe bintu ebile sese house wane bake wange twagala bigonjola obulambu de mutambula mama ategeka obade tumanya nsonga zino ziri mu court nsonga ziri mu court waliwo musangwa criminal guluguba antekako osegera bera gubali bamanya nsonga gena kulachi kumfunza nga sikenda kwenyenya ne chabe unsanyo kulanga mazeo mwezi just gumu kubanga bali basa sudide osegera so nenko mawa gwe katene ne chibakanga mu katene ro movement ya lero nayo egena kubera esomo nenjagala egwanga lyo nange lya Uganda
mumanya abantu abo mugasonga fe bananga bana wa police balekeza okutunira abantu balastanga fe na watu jevuna ne koroko abantu na budola abantu na zuyudro ntoli agenze neze buno budola budo byudro nzi abuleta stegera soka tumatuna wana wasirikale beka tuwe nga baraga Asumani lukwa agonti we wagendo gwa bali gwa kwanga babo wado sente mwana nyaba sikale basaka kugera manya ne babu yenyo kubanga chemanyi tabija babela mirembe bero bakamanda bali ekatwe basaje bavunanze baba amanyi basagera ne bali kulya nguzi enguzi je bali yafe yeyo ngiro tucha sa government yafe kubanze mba ndaba anti polisi kwepata nyambye ngeri kusadi abana abantu bali mukuntu ranka gudeo na bana bafe ndabira danga bali kuchintwe chichama bandi bade baulizo mna Uganda embera ja itamu na bishibye nkoze ne how important I am with all these kids and my ministry. First of all, ministry yange katiba ajigala musegere orphanage home tawacha yo mwana wa denoku tacha orphanage home baji bila mjasto mzungu na bantu yapo zibayagala ngaso manje lupa boka babili nenga it's meant to be with kids inside here ekibuzoga nchiri nti insonga ti ayita mama okuchawa ate ya kusasa na kulage kitangala bwa si andaga kitangala mkazi andaga kitangala uno bwe bamita bali ya Priyan mkazi wa Vision for Africa International mkono yono gwe nakuliramu yan training okuberanga musobola okufirira edini yange kwanze ndi musajja mu Christian wesegera ntambu densi ntambu mu seminars nenga chintambuza just kama cha katonda kati muntu ala tuli barasa neto mento tusawa no kubudira njiri munsi musegera tubudira njiri so kati ono ye yandage chitangara nze bwana bwana sibamanyi kati yego gango tamanyi musango chigwa kuvunana kwata kumanyi kakati chava wechite ono mama wange byaja after the second COVID wave yaja ngaga kugala ministry yange nangamba taina manyi geyongera yokola ministry ntegera katika chafa ayagala nkwate bichi yange yeje ntebe wabusi njuwe Asumani lukwago ningana bwengana macho yakola during that time nali nakazimba restaurant yenu ile fanja bibalaga kati bwanali zimba gundi yenu restaurant najikuranga ya rooms 63 ngakuliko boutique kuliko restaurant kuliko neka nakasenge just freestyle nti mtu demo ride ice cream zamu na bichibichi mami boyaja na bisanga naye mwalimu bulamuse nampa ATM okola supermarket yemu receipts zilina eze bintu enagula kakati bwampa ATM okuja osende kati aite mabega osagera basuka apeo njagara kuwa msale sale eri Asumani lukwago noyo mzungu yego gwaroza mbuyawamba just mba wana kusatu okwe sorting out leo tujide mirembe ne batulaga nti tabatu baze magezi ne bajevuna nabana abantu ba state house echechebade chifananya echibi mugwanga kubate bagala tesa so ezena kuwezwa ziweddeo ngenda ko mawanu nebwe ko mawanga ngenda kuyate mulala nyo kwatu izo kulanga ba vampire tuli bantu nati tumaina tutuka era abasi mu bimanye byangenze nze ntuka ntuka mwezi gwo musanvu nembera langa siyenze ustegera so bano be sorting out obude nga buchali beno nye jebadda beno nye jebadda abana bange badde makaga abwe tukole bintu byafe tukola mugwanga maso siba chizi yeah. Chatubade kwa mara fe mu makaga fe aba batugoba te tubagala magenge wano si wabwe wano Uganda eno Uganda tezali bwa mu bazungu kati fe tubagala bagende obasicho ife batuwe buwi woda tubala mpaka tugende tukati meyo yo je kali ife tukawala mpe ife cha chikomera sichi zibu tuchiwala mpanga tuwala mpo kukomera mpanga na kusino badosula aliwa nze mbadde nsula site mu kisenyu kwale sula mwala mwala amasi kateka tutwali aba mu bafa atende badoza bafa bafa awala bebagende kitezi bebagende kitezi aba amasi aga abamuza batwala Fa ba ona abamu bafa eh so ejo